Bernie Sanders, Elizabeth Warren, ne Amy Klobuchar, eyaliko omumyuka wa President Joe Biden, South Bend, ne Mayor w'essaza eye Indiana, Pete Buttig, n'omusuubuzi Tom Steyer. Wabaddewo abalala mukaaga abalemeddwa okutuukiriza ebyetaago eby'okuvuganya n'okubeera mu nsisinkano eno. Okukubaganya ebirowoozo kuno kwatandise n'abavuganya bano obutakwatagana ku nsonga ya America ne Iraq newankubadde ng'ekyobukulembeze bwa Donald Trump bakkaanyizza nti waliwo bingi by'atakoze bulungi. Bernie Sanders ono ng'aludde ng'awakanya ekya America okuwakulanga entalo anenyezza nnyo eyali omumyuka wa President Joe Biden okwekkiriranyanga ku nsonga z'entalo okuviira ddala mu biseera ebya George Walker Bush. Ono mukwanukula agambye nti mu kiseera bwe yali mu ntebe y'omumyuka wa President yalafuubana nnyo okulaba ng'abaserikale ba America bonna abaali mu ddwaniro mu mawanga amalala nga bonna bakomawo okwaboobwe. Abavuganya bangi bavumiridde kya President Trump okulagira okutta munnamagye wa Iran General Qasem Soleimani n'okusalawo okulemeza abajaasi ba America mu kitundu ekyo. Nga gwe mulundi ogusookedde ddala okuvuganya kuno okwakamyufu abaddugavu obutakeetabaamu nga bonna ababadde mu nsisinkano eno beeru. Okusobola okuwangula Donald Trump mu kulonda okujja, banna Democrat balina okufuba okulaba nga baperereza abaddugavu n'abo abava mu Latin America okulonda ekibiina kyabwe kino. Ebintu ebirala ebikubaganyiziddwako ebirowoozo mubaddemu ebikwata ku mbeera y'obudde, ebyobulamu n'omuntu agwanye okukwata ebendera y'aba Democrat okusobola okusuuza Donald Trump obukulembeze. Nga tuvudde mu America ne tugendako mu ggwanga lya Buyindi.